Okay, Uganda Lifestyle Quadri, mwebale nyo kwanga mtu gobelida, hagamba chibi organic, okuvali ku Jesco Beauty Plaza, we opposite New Tax Park, mwebale kujanja babantu, ni M&S Kawanda. Kakati, Bobi Wine ali mu America yo, jaba da kwa saka njize bintu bie, omukuru ni yali agenda, ya iti wa NCO na, agende kusonga za humanitarian, bazita humanitarian rights. Humanitarian rights ya liedembe liobuntu ndoza, liedembe liobuntu. Bali bageze mu conference ye yunga ya siyo na. Conference ye netegekebwa mukulu kubaita Jesse Jackson. Jesse Jackson yono ya kulida kitongole kibaita International Humanitarian International Civil Rights Movement. Ndoza, International Civil Rights Movement. Movement ene kwa saganya nsonga za kulwanira liedembe liabantu mu nsi yonna. Omukulu ono Jesse Jackson, gumula baka okukifaanana yao. Yasazeewo okuwa Bobi Wine awaadi eno nga agezaako okumwebaza olw'okuba nti y'omu ku bavuddeyo ne balwanira eddembe ly'abantu mu Africa. Bino yo nabyo kusa kukubeera nti okuva lwe batwava eri Arua nga tugenda okulonda omubaka agenda okudda mu kifo kya Abiriga mujjukira bulunya ebyaliwo. Amasasi agaakubwa omukulu Kawuma Nafa driver Bobi Wine embooko ezaabakubwa ne banyigensi yafuuka victim for that. Era bwe batyo okuva olwo Bobi Wine taddangamu kuzikiza ng'ayita mu kibiina kye kino ekito pressure group gye muyita People Power taddangamu kuzikiza okuva olwo kubanga alwanirira freedom. Bobi Wine alabirwa ku nfunda eziwera ng'alwanidde emberi y'abantu era ng'agamba nti agenda kulwanira nnyo ensi eno okulabika nti evamu operation obusibe n'obulyake n'okubonaabonezebwa kwe bayitamu okulabika nti tugenda mu nsi egyo tweyagaza gye bayita free world. Jesse Jackson bw'atyo yamuwadde awaadi eno 2019 nga Bobi Wine yagitutte. Bobi no bigambo bye avuddeyo awaadi eno n'abako bagidonatingira. Bobi Wine agamba nti twebaza Katonda ku lw'ensonga nti ensi esobola okuba ng'ewulira omulanga gwaffe gwe tukuba okuva mu Africa ne Uganda. Ensi yona esobola okuba ng'ewulira omulanga gwaffe ku lw'okuba nti international organization zivuddeyo ne zibanga zisanga okuba nga zituwa awaadi. Agamba nti awaadi enagiweerezaako abo bonna abaana, abakyala n'abaami, abafirika n'abali mu Uganda abasobodde okuba nga bafuna obuzibu mu kukola, bafuna obuzibu mu operation. N'okubonaabonezebwa operation ndoza kwe kubonyaabonyezebwa n'okutulugunyizibwa kwe bayiseemu wano mu Africa. Era agamba nti ayongera okwebaza Katonda okusaba Katonda nti lujja kuba lumu operation exploitation abafirika gye tuyitamu tujja kuba nga tugivaamu. Bobi Wine bw'ategeeza bigambo bye ng'ayita ku mukutu gwe ogwa social media n'awaadi zeze mulabako nga yeebaza Jesse Jackson nammwe ba donating the award yeno. N'olwekyo nange wano ku Uganda Lifestyle award yeno tugiweereza famire ya Kawuma eyakubwa amasasi mu biseera biri nga muli mu kampeyini nga muli mu kulonda agenda okudda mu kifo kya Abiriga mu Arua.